waliwo omusajja omu asinga okunsesa ku bukedde bamuyita junior waaba alanga firimu akwana abakazi baffe ewaka naye simanyi nakumanya akwana abanga ayagerera alina engeri gy'atandikamu yes maiki wentu kino mukaseaka nkwekedde ekyatulisi ala niwagamba kyo kino nkibagambidde enfunda eziwerako ddala jesi wakubanga bamukya balema kuteeka mitwe gyammwe naye ekituufu mukimanyi era amazima mugamanyi ku nsi ya katonda wawawa kisinga ku nsi ya mukama kuno tomulagagula kintu kwemamaaza kikuli ng'olina mwana lwalumu sanyu lobi namweruka weyakyaza tata samu lwasanyu lobi namweruka tata samu yagenda n'amugamba nti kakati kati saawa zino kanneegezeemu nga tata samu bannange essanyu lobi namweruka mbadde manyi nti obuuza bibuuzo biri mu makolo ombuuza kulya okulya nkulya naye kati simanyi nkulya nsobola okulya soni lobi namweruka yeekanga bwekazi